Ojobila Augustine nga yakulira ekibiina ky'abavubuka ekya Youth Coalition for Change y'omu ku beesimbyewo ku kakiiko ka paalamenti ya Iyala nga jjidde ku kadda ya FDC. Ojobila azze yeetaba mu bikolwa eby'obwegugungo ebyenjawulo era nga yakulira n'ekikwekweto eky'okusuula obubizzi ku paalamenti omwaka oguwedde nga beemulugunya olw'omulugube mu babaka ba paalamenti abaali basusse okusaba okwongezebwa ensimbi ze basaasaanya. Augustine agamba nti ekisinze okumusindiikiriza okugenda ku paalamenti ya East Africa kwe kuba nti kyekiseera nabo ng'abavubuka benyigire butereevu mu byobufuzi kubanga omulembe guno gujjuddemu bavubuka era nga tebeetaaga kufugibwa bakadde wabula bavubuka bannaabwe. Ojobila agamba ababaka abamu babadde ku kakiiko ka East Africa emyaka egisoba mu 10 kyokka tewali nkyukakyuka gye bakoze era nga kyekiseera abavubuka envuumuulo nga ye baddukanye ebyobufuzi. Uganda yokka erina 75% bakyali bavubuka bato. Kenya 67% bakyali bavubuka bato. Tanzania 66% bakyali bavubuka bato. Rwanda 59% bavubuka bato. Burundi 61% bavubuka bato. Kitegeeza ki? Kitegeeza abavubuka abaliwo mu myaka gino be bateekeddwa okusituka balabikenga balwanyirira ebitundu byabwe. Ojobila abadde yeegulidde erinnya mu bwegugungu bwonna obuzze bubawo mu Kampala era nga yakulira n'abavubuka abatwala obubizzi ku paalamenti. Agamba enkola eno agenda kugendera ddala mu maaso nayo kubanga abakulembeze tebawulira okuggyako ng'omaze kubanaabira mu maaso. Augustine agenda mu East Africa temulowooza mbu agenda kubeera wanjawulo nnyo kiri awo. Ojobila agenda kukola ebyabadde akola ate ayongereremu ddala olw'okuba agenda kuyamba okuzimba n'abaana abalala. Ekyo ababadde balowooza mbu tugenda komaawo, tetugenda komaawo. Tugenda kwongera kuzimba n'abaana abalala. Twongere okwanukula bano abalowooza mbu bo we bamala okwogera baba boogedde. Ojobila Augustine avuganya n'abalala okuva mu FDC nga Ingrid Tulinawe, Muyombo Herbert, Paga Gloria n'abalala. Era nga ku mulundi guno abantu abaliko obulemu ku mubiri nabo baakukiikirirwa ku paalamenti ya East Africa. Madrid Nabukera, KTV, amalindirire.